amawulire ku ssaawa zino 11:00. mitwe gy'amawulire ku Nabasa Fama ze nabekyusamu okuba nti nje kutuusaako. Abasawo b'ekinnansi bwa Kyabazinga bwa Busoga babwaddeyo ente nnamba eriibwe ku mbaga ya Kyabazinga abagenda okwegadanga ku lunaku olwo mulabuddwa emisambwa n'amayembe bijja kubakolako. Ebbago ly'omwenge Alcoholic Drinks Control Bill litwaliddwa mu Paalamenti olunaku olwaleero. Badde Nabicu soko nyambe Nabicu somegulire nga buli somedde dda naye simanyi omwana wa social media waliwo banna ene sijja beyingiza amwe naku zino napowa saaganye obweyingiza mu bintu ng'ebyo nziriramu ko gundi awo ate lwaki nziramu njagadde gyo lisominga buli somi manyi lwaki nkugambye era ebyokunywa ebyo nedda lisoose lyabasawo b'ekinnansi abawaddeyo ente bakoze bulungi soko Nabicu bilisomeremu nga bw'olisomye awo bawaddeyo ente olyogera manyi lwaki nkugamba Nabicu soko lisomenga buli somi manyi lwaki nze nkugamba abasawo b'ekinnansi mpa musomere amarokirisomi nenze ntidde Uganda. Abasawo b'ekinnansi bawaddeyo ente nnamba mu mbaga y'obwa Kyabazinga eriibwe ewaddako awo simanyi kyebugamba kwegadanga abakwata ku manduso Nabicu tokiwandiise ekyo okwegaddanga ku lunaku olwo tewali kukwata ku manduso kakati kankubulireko ogiwadde n'amateeka constitution kati nokambabulireko ekintu manduso kankubulireko ekintu eryeggulire ekkulu nnyo ku nsonga y'okwata ku manduso. President Museveni ngenda babulira ekintu kino mugera kiwakana buli ewali omusambwa emisambwa egy'amaanyi mu Uganda muno yagendayo buli lusozi buli lusozi kakati abasawo abo balina okutunuulira bagiina emisambwa naye ng'abantu bangi beesunze ku lunaku olwo bakwate ku